emirundi mingi abasirambaze bekutamu ebiwayi wano mu ggwanga munda wamu n'ebweru w'eggwanga nga naye gye biggwera ng'ate ensomesa y'ababamu batuuka n'okugiraba ng'etali nnungi kati olwaleero mu kubangula abasiramu ku mazaali wa Nnabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama omubaka wa palamenti owa Bugiri munisipaali Asman Basayura ng'ali wamu n'abakulembeze ab'enjawulo basabye abasiramu okubeera obumu kubanga bwe batakikola ate bafiirizibwa bwe mubeera obumu wabeerawo bingi nnyo bye muggusa so n'olwekyo njagala nnyo era nnyumirwa nnyo okulaba nga abasiraamu obusiraamu ku levu yaffe aba bulijjo ne ku levu y'abakulembeze babeere nga bali bumu batambulira wamu nga boogera olulimi lumu ekyo kye kiyinza okututwala mu maaso nga kumuti Basayura agamba nti mu ngeri y'obutakwatagana w'abasiraamu abatabwagaliza kikozesa ng'ekyekwaso ekyobutabawo ebyo bye bateekeddwa okubawa abalabe b'obusiraamu n'abataagaliza busiraamu baagala nnyo okukozesa obutakwatagana bwaffe okusookera ddala okutuma ebiteekeddwa okubeera ebyaffe Uri yandikuwadde kyakuwaga manaye kakati bana abatakwatagana mbaweki mu bbangu yo lya leero erifunikiddwa okujaguza amazaalibwa ga Nnabbi agategekeddwa embasi ya Iran ku Seteni kuwa Mutesa the First Royal University abakulu nga bakulembeddwamu abakulu okuva ku embasi ya Iran wano mu ggwanga bategeeza nti singa omu baawo mawanga g'obusiraamu n'olutalo luli e Palestine lusobola okukomekkerezebwa The noble prophet of Islam, peace be upon him, was the epitome of patience, forbearance, and open-heartedness. His success in carrying out his prophetic mission was due in large part to his boundless patience and his faith in God. He stands as a model of faith. People of Palestine, Lebanon, and Syria, not our Muslim brothers and sisters, if all Islamic states and nations stood united and took firm, decisive action against the crimes of the Zionist regime, would that regime dare to continue its daily atrocity against humanity? The answer is clear, never. Ambassador wa Siam Uganda Tanur Mustafa agamba nti abalabe b'obusiraamu bakozesa embeera y'obutakwatagana w'abasiraamu ne bagisiga eri abo abayiva ekitono ku busiraamu olwo ne batandika okubukkakkanya This is because they failed to fight with them as a Christian or Muslim. No, they want to make two Muslims weak. Omukolo gw'okujjukira amazaalibwa gwetabiddwako abantu bangi omubadde abayizi bannabyabufuzi wamu n'abakungu ab'enjawulo nga batubuulidde amakulu g'okulujaguza. Naddala ebyo bye yasomesa nga bitereeza ensi eno nga ddala okubeera obumu okubeera ab'ekisa obuteefaako wabula okubeera nga buli kaseera tuwangaala nga tukolerera abalala kubanga katonda yagala nnyo mu buwangaazi bwaffe n'emirimu gye tukola si kwefaako na kuweereza feka wabula tubeere nga tuweereza abalala ekyo Nnabbi Muhammad kiyali Haruna Luwangula Delta TV Masukkulumu